Ekitabo kya Nekemiya essula esooka okutuuka ku yookutaano. Ebigambo bya Nekemiya mutabani wa Kakaliya. Awo olwatuuka mu mwezi Kisuleevu mu mwaka ogwa 20, bwe nnali nga ndi mu Susani olubiri, Kanani omu ku baganda bange n'ajja, ye n'abasajja abamu abaava mu Yuda. Ne mbabuuza ebigambo by'Abayudaaya abaawona abaali basigadde mu busibe n'ebigambo by'e Yerusaalemi. Ne baŋŋamba nti ekitundu ekifisseewo abasigadde mu busibe eyo mu ssaza balabye ennaku nnyingi n'okuvumibwa, era bbugwe wa Yerusaalemi amenyesemenyese n'emiryango gyakyo gyokeddwa omuliro. Awo olwatuuka bwe nawulira ebigambo ebyo ne ntuula ne nkaaba amaziga, ne nnakuwalira ennaku ezimu, ne nsiiba ne nsaba mu maaso ga Katonda w'eggulu, ne njogera nti nkwegayiridde, Ayi Mukama Katonda w'eggulu, Katonda omukulu ow'entiisa, akwata endagaano n'okusaasira eri abo abamwagala ne bakwata ebiragiro bye. Okutuuka okuwulire nno n'amaaso go gazibuke, owulire okusaba kw'omuddu wo kwe nsaba mu maaso go mu biro bino emisana n'ekiro, olw'abaana ba Isirayiri abaddu bo, nga njatula ebibi eby'abaana ba Isirayiri bye twakwonoona. Weewaawo nze n'ennyumba ya kitange twayonoona, twakola eby'obukyamu ennyo gy'oli, so tetwakwata biragiro byo newankubadde amateeka newankubadde emisango bye walagira omuddu wo Musa. Nkwegayiridde, jjukira ekigambo kye walagira omuddu wo Musa ng'oyogera nti, bwe munnansobyanga n'abasaasanyizanga ddala mu mawanga, naye bwe munnaakomangawo gye ndi ne mukwatanga ebiragiro byange ne mubikolanga, newankubadde ng'abammwe abaagobebwa nga bannaabanga ku nkomerero y'eggulu, naye n'abakuŋŋaanyanga okubaggyayo ne mbaleetanga mu kifo kye neeroboza okutuuza omwo erinnya lyange. Kale bano be baddu bo era be bantu bo be wanunula n'obuyinza bwo obungi n'omukono gwo ogw'amaanyi. Ayi Mukama, nkwegayiridde okutuuka okuwulire nno okusaba kw'omuddu wo n'okw'abaddu bo abasanyukira okutya erinnya lyo. Owe omuddu wo mukisa leero, omuwe okusasirwa mu maaso g'omusajja ono, era nali ndi musenero wa kabaka. Nekemiya essula ey'okubiri. Awo olwatuuka mu mwezi Nisaani mu mwaka ogwa 20 ogwa Alutagizerugizi kabaka, omwenge bwe gwali guli mu maaso ge, ne nsitula omwenge ne nguwa kabaka, era obwedda bwonna nga sinakuwaliranga mu maaso ge. Kabaka n'aŋŋamba nti, kiki ekikunakuwazizza amaaso go okulwala nga tolwadde? Kino si kigambo kirala wabula obuyinike obw'omu mutima. Awo ne ndyoka ntya nnyo, ne ŋŋamba kabaka nti, kabaka abe omulamu emirembe gyonna. Kiki ekyandirobedde amaaso gange obutanakuwala? Ekibuga, ekifo eky'amalaalo g'abajjajjange nga kizise n'emiryango gyakyo nga gyokeddwa omuliro. Awo kabaka n'aŋŋamba nti, weegayirira ki? Awo ne nsaba Katonda w'eggulu, ne ŋŋamba kabaka nti, kabaka bw'anaasiima era obanga omuddu wo alabye ekisa mu maaso go, ontume Yuda eri ekibuga eky'amalaalo g'abajjajjange nkizimbe. Kabaka n'aŋŋamba kaddulubaale naye ng'atudde naye nti, olugendo lwo luliba lwa nnaku mmeka era olidda ddi? Awo kabaka n'asiima okuntuma ne mulaga ekiseera. Era nate ne ŋŋamba kabaka nti, kabaka bw'anaasiima mpeebwe ebbaluwa eri ab'amasaza abali emitala w'omugga bampiseemu ntuuke mu Yuda, n'ebbaluwa eri Asafu omukulu w'ekibira kya kabaka ampe emiti okuba gye mbaawo ez'enzigi z'ekigo eky'ennyumba era eza bbugwe w'ekibuga n'ez'ennyumba gye ndiyingira. Kabaka n'ampa olw'omukono omulungi ogwa Katonda wange ogwali ku nze. Awo ne njijja eri ab'amasaza abali emitala w'omugga ne mbawa ebbaluwa za kabaka. Era kabaka yali atumye nange abaami b'eggye n'abeebagala embalaasi. Awo Sanubalaati Omukoloni ne Tobiya omuddu Omwamoni bwe baakiwulira ne kibanakuwaza nnyo, kubanga omusajja azze okugezaako okuyamba abaana ba Isirayiri. Awo ne njijja e Yerusaalemi ne mmalayo ennaku 3. Ne ngolokoka kiro, nze n'abasajja si bangi wamu nange, so saabulirako muntu Katonda wange kye yateeka mu mutima gwange okukolera Yerusaalemi, so nga tewali nsolo nange wabula ensolo gye neebagala.
ne nvaamu kiro mu luggi olw'omu kiwonvu nga nkwata ekkubo ery'oluzzi olw'ogusota n'omulyango gw'obusa, ne neetegereza bbugwe wa Yerusaalemi eyamenyekamenyeka, n'emiryango gyakyo gyali gyokeddwa omuliro. Awo ne neeyongerayo eri omulyango gw'oluzzi n'ekidiba kya kabaka, naye nga tewali kkubo ensolo gye neebagadde lye neeyitamu. Awo ne nyambuka kiro awali akagga, ne neetegereza bbugwe, ne nkyuka ne nnyingira mu mulyango ogw'omu kiwonvu, ne nkomawo bwentyo. Abakulu ne batamanya gye nagenda newankubadde kye nakola, era nali sinnababuulira Abayudaaya newankubadde bakabona newankubadde abakungu newankubadde abafuga newankubadde abalala abakola omulimu. Awo ne mbagamba nti mulaba bwe tuli obubi, Yerusaalemi bwe kizise n'enzigi zaakyo zokeddwa omuliro. Mujje tuzimbe bbugwe wa Yerusaalemi tuleme okuba nate ekivume. Ne mbabuulira omukono gwa Katonda wange bwe gwali omulungi ku nze, era n'ebigambo bya kabaka bye yambuulira. Ne boogera nti tugolokoke tuzimbe. Awo ne banyweza emikono gyabwe olw'omulimu ogwo omulungi. Naye Sanubalaati Omukoloni ne Tobiya omuddu Omwamoni ne Gesemu Omuwalabu bwe bakiwulira, ne batusekerera nnyo, ne batunyooma ne boogera nti, kigambo ki kino kye mukola? Mwagala okujeemera kabaka? Awo ne mbaddamu ne mbagamba nti Katonda w'eggulu yalituwa omukisa. Ffe abaddu be kye tuliva tugolokoka ne tuzimba, naye mmwe temulina mugabo newankubadde ebyammwe newankubadde ekijjukizo mu Yerusaalemi. Nekemiya essula ey'okusatu. Awo Eriyasibu kabona asinga obukulu n'agolokoka wamu ne baganda be bakabona, ne bazimba omulyango gw'endiga, ne bagutukuza, ne basimba enzigi zaagwo, okutuuka ku kigo kya Kameya kwe baakoma okugutukuza okutuuka ku kigo kya Kananeeri. Era abasajja b'e Yeriko be baamuddirira okuzimba, era Zakuli mutabani wa Imuli ye yabaddirira okuzimba. N'omulyango gw'ebyennyanja batabani ba Kasena be baaguzimba. Baateekawo emiti gyagwo, ne basimba enzigi zaagwo, ebisiba byagwo n'ebyuma byagwo. Era Meremoosi mutabani wa Uliya mutabani wa Kakozi ye yabaddirira okuddaabiriza. Era Mesulaamu mutabani wa Berekiya mutabani wa Mesezabbeeri ye yabaddirira okuddaabiriza. Era Zaddoki mutabani wa Baana ye yabaddirira okuddaabiriza. Era Abatekowa be baabaddirira okuddaabiriza, naye abakungu baabwe tebassaawo nsingo ku mulimu gwa mukama waabwe. N'omulyango ogw'edda Yoyada mutabani wa Paseya ne Mesulaamu mutabani wa Besodeya be baaguddaabiriza. Baateekawo emiti gyagwo, ne basimba enzigi zaagwo, n'ebisiba byagwo n'ebyuma byagwo. Era Meratiya Omugibyoni ne Yodaya Omumeremoosi, abasajja ab'e Gibyoni n'ab'e Mizupa eky'omu ssaza ly'omukulu w'emitala w'omugga, be baabaddirira okuddaabiriza. Uziyeri mutabani wa Kalukaya, abaweesi ba zaabu, be baamuddirira okuddaabiriza. Era Kananiya omu ku bafumba Kalifuuwa ye yamuddirira okuddaabiriza, ne banyweza Yerusaalemi okutuuka ku bbugwe omugazi. Era Lefaya mutabani wa Kuuli omukulu w'ekitundu ky'essaza ly'e Yerusaalemi ye yabaddirira okuddaabiriza. Era Yedaya mutabani wa Kalumaafu ye yabaddirira okuddaabiriza okwolekera ennyumba ye. Era Katusi mutabani wa Kasabuneya ye yamuddirira okuddaabiriza. Malukiya mutabani wa Kalimu ne Kasubu mutabani wa Pakasumowaabu ne baddaabiriza ekituli ekirala n'ekigo eky'ebikoomi. Era Salomu mutabani wa Kalokeso omukulu w'ekitundu ky'essaza ly'e Yerusaalemi ye ne bawala be ye yamuddirira okuddaabiriza. Omulyango gw'omu kiwonvu Kanuni n'abaali mu Zanowa be baaguddaabiriza. Ne baguzimba ne basimba enzigi zaagwo, ebisiba byagwo n'ebyuma byagwo, n'ekituli eky'oku bbugwe eky'emikono 100 okutuuka ku mulyango ogw'obusa.
n'omulyango ogw'obusa Malukiya mutabani wa Lekabu omukulu w'essaza ly'e Besukakeremu ye yaguddaabiriza. Oyo ye yaguzimba n'asimba enzigi zaagwo, ebisiba byagwo n'ebyuma byagwo. N'omulyango ogw'oluzzi Saluni mutabani wa Kolukozi omukulu w'essaza ly'e Mizupa ye yaguddaabiriza. Oyo ye yaguzimba n'agubikkako n'asimba enzigi zaagwo, ebisiba byagwo n'ebyuma byagwo, ne bbugwe ow'oku kidiba kya Seera ekiriraanye olusuku lwa kabaka okutuuka ku madaala agaserengeta okuva ku kibuga kya Dawudi. Nekemiya mutabani wa Azubuki omukulu w'ekitundu ky'essaza ly'e Besuzuli ye yamuddirira okuddaabiriza okutuuka ku kifo ekyolekera amalaalo ga Dawudi, n'okutuuka ku kidiba ekyasimibwa, n'okutuuka ku nnyumba y'abasajja ab'amaanyi. Abaleevi Lekumu mutabani wa Baani ne bamuddirira okuddaabiriza. Kasabiya omukulu w'ekitundu ky'essaza ly'e Keyira ye yamuddirira okuddaabiriza olw'essaza lye. Baganda baabwe Bawayi mutabani wa Kenadadi omukulu w'ekitundu ky'essaza ly'e Keyira be baamuddirira okuddaabiriza. Ne Ezeri mutabani wa Yesuwa omukulu w'e Mizupa ye yamuddirira okuddaabiriza ekituli ekirala ekyolekera awalinnyirwa mu ggwanika ery'ebyokulwanyisa bbugwe wa Wetera. Baruki mutabani wa Zabayi ye yamuddirira okuddaabiriza ekituli ekirala ng'anyiikira nnyo okuva bbugwe wa Wetera okutuuka ku luggi lw'ennyumba ya Eriyasibu kabona asinga obukulu. Meremosi mutabani wa Uliya mutabani wa Kakozi ye yamuddirira okuddaabiriza ekituli ekirala okuva ku luggi lw'ennyumba ya Eriyasibu okutuuka ku nkomerero y'ennyumba ya Eriyasibu. Ne bakabona abasajja ab'omu lusenyi be baamuddirira okuddaabiriza. Benyamini ne Kasubu be baabaddirira okuddaabiriza okwolekera ennyumba yaabwe. Azaliya mutabani wa Mesaya mutabani wa Ananiya ye yabaddirira okuddaabiriza ku mabbali g'ennyumba ye. Binuyi mutabani wa Kenadadi ye yamuddirira okuddaabiriza ekituli ekirala okuva ku nnyumba ya Azaliya okutuuka bbugwe wa Wetera ne ku nsonda. Parali mutabani wa Uzayi ye yabaddirira okwolekera bbugwe wa Wetera n'ekigo ekyazimbibwa ku nnyumba ey'engulu eya kabaka eriraanye oluggya olw'Abambowa. Pedaya mutabani wa Palusi ye yamuddirira okuddaabiriza. Era Abanesinimu baabangamu Oferi okutuuka ku kifo ekyolekera omulyango gw'amazzi ebuvanjuba n'ekigo ekyazimbibwako. Abatekowa be baamuddirira okuddaabiriza ekituli ekirala ekyolekera ekigo ekinene ekyazimbibwako n'okutuuka ku bbugwe we Oferi. Engulu w'omulyango gw'embalaasi bakabona we baddaabiriza buli muntu okwolekera ennyumba ye. Zaddoki mutabani wa Imeri ye yabaddirira okuddaabiriza okwolekera ennyumba ye. Ne Semaya mutabani wa Sekaniya omuggazi w'omulyango gw'ebuvanjuba ye yamuddirira okuddaabiriza. Kananiya mutabani wa Seremiya ne Kanuni omwana ow'omukaaga owa Zalafu be baamuddirira okuddaabiriza ekituli ekirala. Mesulamu mutabani wa Berekiya ye yamuddirira okuddaabiriza okwolekera ekisenge kye. Malukiya omu ku baweesi ba zaabu ye yamuddirira okuddaabiriza okutuusa ku nnyumba ey'Abanesinimu n'ey'Abasubuzi okwolekera omulyango gwa Kamifukaadi n'okutuusa walinnyirwa ku nsonda. Era wakati wa walinnyirwa ku nsonda n'omulyango gw'endiga abaweesi ba zaabu n'abasuubuzi we baddaabiriza. Nekemiya essuula ey'okuna. Naye olwatuuka Sanubalaati bwe yawulira nga tuzimba bbugwe n'asunguwala n'abaako ekiruyi kingi n'adduulira Abayudaaya. N'ayogerera mu maaso g'abaganda be n'eggye ly'e Samaliya ng'agamba nti Abayudaaya baana banafu bakola ki? Baagala okwekomera, baagala okuwaayo ssaddaaka, baagala okumalira ku lunaku lumu, baagala okuzuukiza amayinja okugaggya mu bifunvu eby'ebisasiro kubanga gookeddwa. Awo Tobiya Omwamoni yali naye n'ayogera nti n'ekyo kye bazimba ekibe bwe kinaalinnyayo kinaasuula bbugwe waabwe ow'amayinja. Wulira, Ayi Katonda wange,
kubanga tunyoomeddwa, era zza ekivume kyabwe ku mutwe gwabwe bo, obagabule okunyagibwa mu nsi ey'obusibe, so tobikka ku butali butuukirivu bwabwe, n'ekibi kyabwe kireme okusangulibwa mu maaso go, kubanga bakusunguwazizza mu maaso g'abazimbi. Awo ne tuzimba bbugwe, bbugwe yenna n'agattibwa wamu okutuusa we yenkana obugulumivu, kubanga abantu bassaayo omwoyo eri omulimu. Naye olwatuuka Sanubalaati ne Tobiya n'Abawarabu n'Abamoni n'Abasudoodi bwe baawulira ng'omulimu ogw'okuddabiriza bbugwe wa Yerusaalemi gugenda gweyongera, era ng'ebituli bitanudde okuzibibwa, kale ne basunguwala nnyo, ne beekobaana bonna okujja okulwana ne Yerusaalemi n'okukisasamaza. Naye ne tusaba okusaba kwaffe eri Katonda waffe, ne tussaawo abakuumi eri bo emisana n'ekiro ku lwabwe. Yuda n'ayogera nti amaanyi gaabo abeetikka emigugu gaweddewo, era waliwo ebisasiro bingi, n'okuyinza ne tutayinza kuzimba bbugwe. Abalabe baffe ne boogera nti tebalimanya so tebaliraba okutuusa lwe tuliyingira mu bo wakati ne tubatta, ne tulekesaayo omulimu. Awo olwatuuka Abayudaaya ab'abaliraana bwe bajja ne batugamba emirundi 10 nga bayima mu bifo byonna nti kibagwanira okudda gye tuli. Kyenava nzisaawo abantu mu njuyi eza wansi ez'omu bbanga eryali ennyuma wa bbugwe, kyenava nzisaawo abantu ng'enda zaabwe bwe zaali, nga balina ebitala byabwe n'amafumu gaabwe n'emitego gyabwe. Ne ntunula ne ngolokoka ne ŋŋamba abakungu n'abakulu n'abantu abalala nti temubatya, mujjukire Mukama omukulu ow'entiisa, mulwanirire baganda bammwe ne batabani bammwe ne bawala bammwe, bakazi bammwe n'ennyumba zammwe. Awo olwatuuka abalabe baffe bwe baawulira nga kimanyiddwa gye tuli, era nga Katonda asse okuteesa kwabwe, ne tulyoka tudda ffenna ku bbugwe, buli muntu ku mulimu gwe. Awo olwatuuka okuva mu biro ebyo n'okweyongerayo, ekitundu ky'abaddu bange ne bakola ng'omulimu ogwo, n'ekitundu ne bakwata ng'amafumu n'engabo n'emitego n'ebizibaawo eby'ebyuma. Abakulu ne babanga ennyuma w'ennyumba yonna eya Yuda. Abo abaazimbanga bbugwe n'abo abeetikkanga emigugu ne beebinikanga, buli muntu ng'akola omulimu n'omukono gwe gumu, n'ogwokubiri nga gukutte ekyokulwanyisa kye. N'abazimbi, buli muntu ekitala kye nga kisibiddwa mu kiwato kye n'azimbanga bw'atyo. N'oyo eyafuuwanga ekkondeere n'abeeranga nange. Ne ŋŋamba abakungu n'abakulu n'abantu abalala nti omulimu munene mugazi, naffe twesudde amabanga ku bbugwe, omu nga muli wala munne. Mu buli kifo gye munaawuliranga eddoboozi ly'ekkondeere, mutudduukiriranga eyo, Katonda waffe y'anaatulwaniriranga. Awo ne tukolanga omulimu. Ekitundu kyabwe ne bakwatanga amafumu, obudde bwe bwakeereranga n'emmunyeenye lwe zaalabikanga. Era mu biro ebyo ne ŋŋamba bwe ntyo abantu nti buli muntu n'omuddu we asulenga mu Yerusaalemi, babeere nga bakuumi gye tuli ekiro, era bakolenga omulimu emisana. Awo ne tutayambulanga byambalo byaffe, nze newankubadde baganda bange, newankubadde abaddu bange, newankubadde abasajja abambowa abangobereranga, n'omu ku ffe, buli muntu yagendanga emugga ng'akutte ekyokulwanyisa kye. Nekemiya essula ey'okutaano. Awo ne wabaawo olukaayana olunene olw'abantu ne bakazi baabwe eri baganda baabwe Abayudaaya, kubanga waaliwo abaayogera nti ffe, batabani baffe ne bawala baffe tuli bangi, tufune eŋŋaano tulyenga tube abalamu. Era ne wabaawo abaayogera nti tusingawo ennimiro zaffe n'ensuku zaffe ez'emizabbibu n'ennyumba zaffe, tufunenga eŋŋaano olw'enjala. Era ne wabaawo abaayogera nti twewola effeeza ey'omusolo gwa kabaka nga tusinzeewo ennimiro zaffe n'ensuku ez'emizabbibu. Naye kaakano omubiri gwaffe guli ng'omubiri gw'abaganda baffe, abaana baffe balinga abaana baabwe, era laba batabani baffe ne bawala baffe tubaleeta mu buddu okuba abaddu, era abamu ku bawala baffe bamaze okuleetebwa mu buddu.
so tetujjukira so tetuliiko kye tunaakola kubanga ennimiro zaffe n'ensuku zaffe ez'emizabbibu zirina balala. Awo ne nsunguwala nnyo bwe nawulira olukaayano lwabwe n'ebigambo bino. Awo ne ndyoka nteesa nzekka ne nnyomba n'abakungu n'abakulu ne mbagamba nti muweesa magoba buli muntu muganda we. Ne mbakuŋŋaanya okukuŋŋaana okunene ne mbagamba nti ffe nga bwe twayinza twanunula baganda baffe Abayudaaya abaatundibwa mu bannaggwanga. Nammwe mwagala n'okutunda baganda bammwe naffe twandibaguze? Awo ne basirika ne batalaba kigambo. Era ne njogera nti ekigambo kye mukola si kirungi. Temwanditambulidde mu kutya Katonda waffe olw'okuvuma kw'abannaggwanga abalabe baffe. Era nange bwe ntyo baganda n'abaddu bange mbawole ffeeza n'eŋŋaano olw'amagoba. Mbeegayiridde tuleke amagoba ago. Mbeegayiridde mubaddize leero ennimiro zaabwe n'ensuku zaabwe ez'emizabbibu n'ez'emizeyituuni n'ennyumba zaabwe era n'ekitundu eky'ekkumi ekya ffeeza n'eky'eŋŋaano n'omwenge n'amafuta bye mubaweesa. Awo ne boogera nti tunaabaddiza so tetulibasalira kintu, bwe tutyo bwe tunaakola nga bw'oyogera. Awo ne mpita bakabona ne mbalayiza nga banaakola nga bwe basuubiza. Era ne nkunkumula olugoye olw'omu kifuba kyange ne njogera nti Katonda akunkumulire bw'atyo mu nnyumba ye ne mu mulimu gwe buli muntu atatuukiriza kusuubiza kuno, bw'atyo bw'aba akunkumulwa amalibwemu. Ekibiina kyonna ne boogera nti amiina ne batendereza Mukama. Abantu ne bakola ng'okusuubiza kuno bwe kwali. Era okuva mu biro lwe nateekebwawo okuba omukulu waabwe mu nsi ya Yuda, okuva mu mwaka ogwa 20 okutuuka ku mwaka ogwa 32 ogwa Alutagizerugizi kabaka, gy'emyaka 12, nze ne baganda bange tetulyanga ku mmere ey'omukulu. Naye abakulu ab'edda abansooka baasoloozanga abantu bye baalyanga ne babasaliranga emmere n'omwenge obutassaako sekeri eza ffeeza 40. Weewaawo n'abaddu baabwe baafuganga abantu, naye nze si bwe nakolanga olw'okutya Katonda. Weewaawo era nanyiikiranga okukola omulimu ogwa bbugwe ono, so tetwagula nsi yonna. N'abaddu bange bonna ne bakuŋŋaanira eyo eri omulimu. Era ku Bayudaaya n'abakulu abasajja 150 baabanga ku mmeeza yange obutassaako abo abajja gye tuli nga bava mu bannaggwanga abava mu bannaggwanga abatwetoolodde. Era ebyafumbibwanga eby'olunaku olumu ente emu n'endiga ennonde 6, era enkoko zaafumbirwanga n'omulundi gumu buli nnaku 10 omwenge ogw'engeri zonna. Era naye newankubadde nga byali bwe bityo saabasalira mmere ya mukulu kubanga obuddu bwabazitoowerera abantu bano. Ayi Katonda wange, jjukira gye ndi olw'obulungi byonna bye nkoledde abantu bano.